ekitiibwa nnyo tumugere kaleza ekitiibwa. Katono Lubwama oye! Nga tebina Bible. Katono Lubwama oye! Bible erazeewa. Nga bw'anaaba Katono Lubwama oye temuwagira. Katono Lubwama oye! Bible. Ani akoze kulya obuugi? Abantu bayiseemu obuugi awo. Kakati basaba ne bannyabo biseera bengenda kwogera bingi. Era kyokola balina oluyimba lwe nakola lwa gospel. Abalumanyi balumanyi. Baliyita Katonda muyaayi. Mukama oli muyaayi. Oba oyagala ojja genda ku YouTube onoonye. Mukama oli muki? Mukama oli muyaayi. Bawuli oba alina story ye ku Katono Lubwama. Ate kyemmanyi nze nga bwe mmanyi nti musajja Mulakatemba ate abadde musanyusa saagetaze kulaba mu nkwata mamiranga wano. Wabula buli alina jjooka esesa ng'olina ekintu ekisesa gyangono kazindaalo osesa abantu awo mugenzi ajja kuba musanyufu kuba kyayagala. Katono Lubwama leero lunaku lwakumeka lwakusatu. Olwokubiri nze mbala lwakusatu. Ebyafumanyi watoneebakako bala lwakusatu. Abamanyi bagamba abamanyi ebisaawa nga bwe zitambula. Naye nga ku lwokubiri Tuesday nze nayogera naye nga mukyamufu nnyo ekiro ssaawa nga 5. Ssaawa nga 5 nga mukyamufu nnyo nangamba Amotti tulina okikkusa, tulina omuzajja gwe tugenda okukola gubeeremu era nga mmanyi era enkya jangu tusisinkane twekuba ebifaananyi. Era nga mmanyi ddala ku makya olwokusatu ngenda kujja kuleki twekuba ebifaananyi. Ate ngenda okuli ali agamba gwalimba kakati bambi nabadde surprised nnyo. Nabadde ngina wendi awo siwalanye nawadde amaka gano ng'ali mu kupafominga naye nga essimu girina wano mu mpale mpulira essimu ate etabuse ndi mu kuyimba ate essimu eyongera kwevulukuta muno mu mpale ekankana. Naye nga bambuuza kituufu nengamba sikiriza kale buli omu ndowooza bangi bwebagamba sikiriza Katono Lubwama mbadde njogera naye nakwogera naye biki kati omuntu gweyogedde naye ekiro ssaawa 5 ku stage n'ogende okole ku ssaawa 6 ng'oli ku stage n'ovaayo nga bagamba mbu ate Katono Lubwama akoze ki. Awo ndaba nti Mukama oba pulaani ndala ate nga ne Katonda alina ki? Alina pulaani ndala. Era sigenda kwogera bingi nnyo. Katono Lubwama kuyisa emirundi emeka. Mukama omwoyo gwagw'omuze ekisa. Era mbeegayiridde buli alina akasesa puroguramu zimujja okunsobera kyama naye musanyuke kubanga yembaga tulina embaga 3 bagambe ey'okuzaalibwa December asooka okubasesa ono nga muddamu yessebu ono buli basiru tulina magezi. Yali mwana muto yali myaka ndowooza nga myaka nga 5 kikola si kirungi bazadde kulimba baana. Omwana mubuulira amazima kyokoze eki kyolabye. Bambi omwana ono yalina bakadde be balungi nnyo bamwagala nga basanyufu era basakimwa baagalana. Naye nga kati ndowooza ate nga buli kimu bakikola bonna. Ogenda ku luzzi bakikola bonna, ogenda okutyaba enku bakikola kyo, n'okunaaba era nga banaaba babiri balina bakyanga kito kya myaka 4-5. Maama ayingira ekisenge amesoto bagenda mukirabiro okunaaba bombi maama ne taata banaaba. Kati maama yeyasooka okuvayo mu kinaabiro nga yeesibye tawulo ng'agyesibye accidentally egenda emugwako negwa. Kati bwegwa ng'akaana nekekanganya nekagamba alla bannaye maama kiki ekyo ko maama n'akalimba n'akagamba mwana wange genda galagi
Olina abaana abatera kwaka kabanga kyalyawo nezireta taata taata naye nga balinga abeeteseza ne maama taata naye tawuleegwa bweba tefe abasajja lutume bwerere tukanga nnyo tulunaye akaana kekaluga anange taata kiki ekyo taata n'akalimba n'akagamba mwana wange kano kagaali yakaana ne kalemerako ate ebyo gino mipiira ebirereta bayingira ekisenge okuyingira ekisenge abamanya abaagala nabasibawo bakola ensobi ekisumuzo bakijjamu akaana kalaba ekituli wasigala akuleka ekisumuzo wamanyire abazadde baagalana baba bakayingira ekisenge batandikira wanjege jange erinyo wasalome batuuka ku paati eri abazadde battabukira alibi navini moja lipena na mapenzi yao akaana kayingiza mukituli kagamba taata akagaali kayingidde n'emipiira taata yaddamu ekyo rest in peace brother Kato Lubwama kwata ecupa sikaddiwa omanyoko nali mama wafumba wange naye akyali muto okirabye basaba ne bannabo ebyaddala amaka gano nasulamu emirundi egiweza 8 wano wennyini awo 2014-2015 nakolanga n'omugenzi ono Kato 2015-2014 webale alifa ontegede kabewane wakato fe tuli baana tuli baki tuli baana ontegede era Mukama Katonda kwata Kato omuteeke awantu awatuufu kuba Kato abadde ayagala ati Kato abadde ayagala aki abadde ayagala ati ontegede so singa kwogera bigambo bingi tuli mu kukungubaga omugenzi Katonda muwaki ekiwumulo ekyemirembe okitegedde naye nga tunyoleddwa nnyo ate tukyayimba bwe tumala speech tugenda mu kuyimba naki Sikiliza pete emi yawe